Twebazibwe mikwano gyaffe mwenna okwetooloola ensi zonna. Ffe mikwano gyo ababulizi b'enjiri abeesiga Katonda era abamukkiririzaamu nti Katonda yekka y'asobola okukola ebintu eby'enjawulo. Abantu bye batalowooza. Nze mukwano gwo omusumba tumukulatira Aloni Katonda gwe yayamba n'alokola. Ndine mukwano gwange Isaac Mukisa. Ababuulizi b'enjiri ffe twasalawo okwogera ekigambo kya Katonda kubanga bwe bulamu. Kubanga bwe bulamu mwe tutambulira ekiro n'emisana. Tugenda kwogera leero ku bantu abatidde. Waliwo wadde batidde ku lw'embeera eri mu nsi naddala ne wano ewaffe Uganda. Abantu balina bye batidde webeeraliikiridde beeraliikiridde naye nga beeraliidde beeraliikirira nuki amateeka g'abakulembeze embeera gye balaba mu nsi embeera gye balaba gye batandise okuyitamu oli ne yeeraliikira naga nti kyamazima neeraliikiridde n'alyaki mu loko dawuni emezeeko. Tunaberawo tutya omuntu niyeeraliikirira takisi bazisibye sirina bwe ngenda genda amaaso agatadde ku by'embeera ebiriwo. Wulira amaaso agatadde ku biri mu nsi amaaso agatadde ku ebyo Katonda bye yamuwa bizinensi yange esaanawo. Bassebo ne banyawo tuzze okubategeeza tokutya kwamwe tikulina we kugenda okubateeka. Okutya tekusaada okuseguli tuzze okubategeeza timujjewo okutya jjawo okutya mu bulamu mubeeko kye mujjukira era mukikole mukitambuliremu ne Katonda agenda kudda akole ebyekisa gye tuli atuganya ddala okutya atugoba mu kutya. Mikwano gyaffe tuzze okwogera ti Katonda yekka y'atutaasa. N'obwotya tolina ky'ogenda kweyongerako naye kikulu nnyo okutegeera anaasobola kuyamba olw'embeera eyo ereese okutya mu magenda ereese okutya mu bulamu ereese okutya mu ggwanga lyo. Olunaku lwaleero bassebo ne bannyabo ebyokutya mubiggyeewo mubeeko kye mukola mugolokoke. Bayibuli egamba abaanoonya Mukama abeesiga Katonda Katonda wadde baayitanga mu mbeera embi naye yayimirira ku lwabwe. Dawudi agamba nti abantu ba Mukama bayita mu kubonyaabonyezebwa naye sirabanga wulira abantu beesi batidde nti muzeeyi yatugadde pulezidenti yatugadde abakulembeze bagamba kino okuva ku bitundu wansi naye nzizo okubategeeza timujjewo okutya amaaso mugajje ku bakulembeze amaaso mugajje ku bantu timuddamu kulowooza ebyo bye mulowooza nti ngenda kulya ki. Kino ky'ekiseera eky'okulowooza nti Uganda eri mu mikono gya Katonda nkiddamu Uganda nonde eri mu mikono gya Katonda moto ya fega tikuwa Katonda n'ensi yange. That is kiki kye tulina okukola bwe tutegeera ekyo ng'amakanisa bagagadde kugwa wansi nitugamba Mukama bino by'ebiro ebyokujjawo okutya nitukyukira Katonda nitugamba Mukama Uganda eri mu mikono gyo moto yaffe gamba nti kulwa Katonda n'ensi yaffe abalina moto nituziwanika nga tuli mu makubo nga tuli mu bibuga nga twambadde masiki nga tugamba Mukama gw'ataasa Uganda kubanga eri mu mikono gyo ye gw'asobola okutulokola mu linnya lya Yesu gw'otuyambe. Naye batidde batidde amateeka ge batuwadde batidde kubanga ku lw'ebyo by'okwambala masiki batidde ebintu eby'enjawulo batidde amateeka naye beerabidde okukyukira Katonda. Bassebo ne banyabo babishopu abaweereza bafaaza bahaji mugolokoke. Eggwanga lyaffe liri mu mikono gya Mukama
Tikwali kutegera kwafe moto kuba mu mikono gya Katonda egamba nti kuwayuga kulwa Katonda n'ensi yange kikike ngamba muve mu mayumba gamwe buli wantu onanga twambadde masiki tweyiwe ku makubo tweyiwe mu bibuga abalina moto za Uganda muzijeyo tukabirire Katonda tumugambe mukama tujewo kutya tuze mu mikono gyo Uganda iyo tutase ekirwadde kino tuyambe mukama yebasi Bible egamba mu byomu mirembe ekyokubiri musanvu kumi musanvu kumi tutandike ku kumi nanya wagamba abantu bange abatumirwa erinnya lyange abani bwe banetowaza nebasaba nebanoonya amaaso gange nebacyuka okuleka amakubo gaabwe amabi kale nawulira nga nyima mu ggulu nensonyiwa okwonoona kwabwe nimponya ensi yaabwe bassebo ne banyabe bitambula mu nsi ensi zoonoona ne Uganda kino kyetuliko alulima abayonoona abaasobya Katonda naye kiki ekitutaasa okudda wansi nitugamba mukama yegwatutaasa yegwatubeera olwaleero tuyambe otusumulule otutaase buli muntu ajjeyo ayambale masiki agende mu kibuga agende ku makubo awanike emikono abalina moto baziwanike bagambe mukama tukomyewo gy'oli Uganda iyo tuleme okutya amateeka g'abantu abakulembeze batuwadde amateeka nitugatya ne nitwerabira Katonda Bayibuli egamba mu Isaya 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 5:5 mukaka. Bible egamba Isaya 5:5 mukaka. Munonye mukama nga bwakyayinza okulabika. Ayogera ife abantu abatumiddwa erinnya lye. Mumukabirire nga bwakyali okumpi. Omubaleke kubo lye. N'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye. Era akomewo eri mukama. Era akomewo eri mukama naye anaamusonyiira ddala eri Katonda waffe kubanga anaasonyiira ddala nnyo mikwano gyange bino byebiro bassebo ne bannyabo buli muntu agolokoke ng'oggyewo okutya tibatugadde tugenda kulyaki abaana banaasoma ddi tutunuulire Katonda tumuyite Katonda Uganda yiye yajeroboza dda n'olwekyo mugolokoke tunoonye Katonda ne Katonda agenda kuka akole eby'ekisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu.